naye Kenzo yo bato yandinyumye nosoka bolingo oli naye naleeta noleta stamina Kenzo neddakiriza bato kana nokagamba esawa yegenda okweranga wakasuula tawulo nya ntuuyo batuyana bwakala webazikamula. Okusinziira munnange ku interview Eddie Kenzo munnange gy'abadde ayogera nga alaga nti no bato y'omwana mulenzi wakati we ate wali ne King Saha mbu tajja gisobola munnange gwe alaba Jamina TV naye nga omuyimbi King Saha munnange ate yamanyikibwa oba wali yakyaka mu 2011 era nga bwe yakyakira ennyo ate wali n'oluyimba Sigino ayina ennyimba ezikunukkiriza munnange mwana mu tano awo munnange okwambuka gwe alaba Jamina TV era nga wali ate mwana mulenzi Eddie Kenzo ate ye yatandika okukyaka wali mu 2008 munnange gwe alaba Jamina TV era nga oluyimba yanimba munnange yanimba era nga oluyimba luno lwamuteeka ate wali ku map kosa ate n'ennyimba endala nga Stamina wali ate mu 2010 mwana mulenzi Eddie Kenzo nga ye ayina ennyimba ezikunukkiriza munnange ate wali mu 3 gwe alaba Jamina TV ye abaffe twebuuzeemu ku bonna ani asinga obuganzi munnange gwe alaba Jamina TV era ekyo kyongenda kikolekera nga kibuuzo munnange gwe alaba Jamina TV osobola commentinga awo ku bonna ani munnange ate ayina obuganzi eri abantu gwe alaba Jamina TV naye nga Eddie Kenzo munnange wali okusinziira mu interview abadde ayogera n'agamba nti nno ye alinga nga taata kati tasobola competing ate mbuno na mwana mbu era bwe kibadde wali mu interview nga bwali mu kuddamu munnange gwe alaba Jamina TV buteevu ngenda kubeera nga nkulekera ate nga nkwongera ku interview eno Eddie Kenzo nga bali mubuuza wali ku kyabbato wakati we ne King Saha enduru kati bana abavu mu bawa magezi ki sina magezi gembaho naye yo omwana nga ne bwobokkiriza mu ndongo wali singa obokkiriza eggwanga nenyumirwa nebuga teri kuyomba teri kuvuma okuba ndongo bokka okuba ndongo bokkirira sijja kusobola ojja kusobola oganye musobola yebbe andi zimbadde nkugamba kino eky'okwevuma neddasinga naye Kenzo yo bato yandinyumye nosoka bolingo oli naye naleeta noleta stamina Kenzo neddakiriza bato kana nokagamba esawa yegenda okweranga wakasuula tawulo nya ntuuyo batuyana bwakala webazikamula bwokala mbwosabe nayo neguniba ekifaani nga kikujja bwkitunze enfa